Ngatu sinzira ku lifestyle nga bulijjo okulopa kirabika kati be bana baliwo nze wa Emmanuel abantu balanze okubanga bavone balopa bannaabwe twasokera ku bad black ya teka kintu ky'okulopa kino n'agamba agenda kulopa bannaffe aba government ne minister of health olw'okuba nti bamukozesa emirimu gino gye mwamanya gy'okuba obulango bwa malaya ne batamusasula era bad black munnange ensonga yatabukanyo n'ekyaka wiiki eri yonna ewedde okugenda okumaliza nga black ayina akasente kaweereddwa ku nsonga ezo era okuba yafuna akasente yasirika teyaddamu kwogera ne tuvaawo ne tusisinkagana big I n'avaayo mbu abanja gavument abanja president Museveni ne NRM milioni 2.7 ayagala ne bazimuho yabadde oggulo mbu yajima ne batamusasula ogobe gwawedde olwalo tugenza okukya ngaali tufuna omwana omuwala amanyikiddwa nga Sheila Karo Gashumba ono nga ye muwala Frank Gashumba avudde yakoze ne Facebook live ku mukutu gwe n'atabukanyo ng'ekimutabula ng'atabukira yabadde atabukira bantu bamuwalana bamuvuma bamuvoola okusinga amaaso yagawolekeza bannaffe ba Kampala The Sun Papara Maulire Ola Vision Group saako Scoop then Scoop then n'omwana omuwala amanyikiddwa nga Christine ye Christine Karungi gwe muyita Tina Fias ono akola ku Scoop on Scoop ku Urban TV okusinziira ku Karo Gashumba ng'ayita mu balawyers be aba balondemu an advocate bano bavudde ne bagamba nti omuntu waabwe avumiriddwa nnyo okumala ebbanga avooleddwa nnyo ayisiddwamu amaaso ajeregeddwa ne bagamba nti baagala Vision Group basasule miliyoni 4 awe tuli kati baagala miliyoni 4 okuva mu Vision Group at the same time ne Tina Fias balina okubanga babwa miliyoni 4 babawadde ultimatum ya nnaku 14 those are 2 weeks kitegeeza balina okunoonya miliyoni 4 zeze miliyoni 8 buli kanaku okusinziira okusaku abamu kwatola law firm yabalondemu bagambye nti bo omu nga client waabwe abadde psychologist wa Etochad yafiirwa business nyingi nnyo sente ze ino mirimu gingi gyafa enyene lyononeka olemboze encyamu olebigambo ebibi ola cyberbullying emutuusibwako ezimu ku kampuni ezo okuli bannaffe ba Scoop on Scoop saako Kampala The Sun n'omwana omuwala amanyikiddwa nga Tina Fias oba Tina Karungi so bwe gutyo guli bagambye nti bagenda mu kooti baagala sente eza cyberbullying ezinga zibatuusibwako okubanga boononera client waabwe amanyikiddwa nga Sheila Gashumba ekifaanana n'olwekyo tunaabinda tubiwulire wabadde wiikisi bbiri tuwobala okuva olwaleero bwezi banga leo ziri abiri mu meka sizirabidde nnuzo bwezi banga ziringa mu abiri mu mutaanawo kirekera tunaagenda okuyingira 10 next month nga Sheila Gashumba ne munne God's plan batekinze on another step jukira God's plan yavayo ko last week n'avumirira papala lwa Kampala The Sun Scoop on Spoke nga agamba nti abannamuli abakolayo mbu tebali professional okusako ku God's plan mbu bampaka amawulire macyamu tebampaka amawulire malu jukira God's plan ono abaddeko emboozi emyezi mutambulirako okuva lwe yava e London n'akoma wano badde bamwogerako kino kiri kiri alaswa kuwosa mwezi nga takubiddwawo omukomo bibibi mu mawulire ga ggwanga so n'olwekyo yembeera eriwo currently bo bafudde ne bagamba nti bagenze mu kooti baagala miliyoni 4 ate mbu Vision Group etavaayo okuyimirira okuba miliyoni 4 Tina Fias waako bajja kuba bayongera nti basabe nalesinga kaawo awo we tuli okuloopa kati bonna baliwo buli anyigamu ng'aloopa waza ennyondo pyani simanyi buli anyigamu ng'aloopa nze wa Emmanuel.